Banaye tulekera okukola ebintu nga tubikozesa omutima omubi. Nga tubikozesa omutima ogwefutwa, omutima ogutayagaliza. Buli w'okikola ekintu ekyo ng'okikozesezza ogwo omutima, tolina ky'ogenda kufuna. Era ojja kumaliriza ng'oluusi ate bikuddidde mu bubi ng'ate biri wansi n'okusinga nga bw'olowooza. Abantu bangi tukola ebintu nga tubikozesezza futwa, nga tubikozesezza butaagaliza. Naye nkukakasa nti gy'oko mu bikola gye bigenda okubeera nga bikoma okukola ki? Okuddira. So banaye omutima ogwo ogwefutwa, omutima omubi, omutima ogutaagaliza, omutima ogwenge, tugwa abandoning, tugusuulewo kubanga tegulina kyegugenda tugattako, gugenda ate kubeera nga gutuleetera bizibu gye bunaggwe at the end of the day. Nkomerero ya byonna kigenda kubeera nga kikuddira, unawo weewuunye kinziridde kitya? So ebintu ebikolwa ebyo eby'emitima emibi, ebikolwa ebyo ebyobutaagaliza, ebikolwa ebyo ebyokwagala okusuula bannaffe n'okubateeka ku ttaka, ebikolwa ebyokwagala okusaanyaawo ekifaananyi kya munno n'erinnya lye, tubikomye, tetubikola. Tukole ebikolwa ate ebitutwala mu maaso. Waakiri tumaindinga our business. Tukole ebyaffe ebitukwatako, bali abalala tubaleke. Naye buli bw'oleetawo embeera eyo eyefutwa, tomaliriza gwali ku ttaka. Esi.